Ab'ekitongole ekisolooza omusolo mu ggwanga bagenze maaso okwagala okutwala n'okuwamba mu lukujjukujju emmotoka za His Excellency Decade President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Baganda bange, mikwano gyange, twongera obajjukiza n'obategeeza nti His Excellency Decade President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abaanukudde ate era mu bukambwe. Baganda bange, mikwano gyange, abasajja bano baagala okutwala emmotoka za His Excellency Decade President of Uganda nga bagamba mbu tezaasasula musolo. Kino nno kibenga emabegako Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine we yagulibwa emmotoka eya bwe twamugulirana emmotoka yaffe gye tumanyi obulungi eya Hamad Car Bulletproof car. Mukwano gwange, muganda wange, abantu bano era be bamu baavaayo ne bagamba nti teyasasula musolo. Twagenda okukkaatiriza munnange nga tulina omusolo gwonna gwasasulwa ddala bulungi. Naye baganda bange, mikwano gyange, twongera obajjukiza n'okubategeeza nti pulezidenti w'eggwanga lino Kyagulanyi Ssentamu Robert Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellency ajja kuba abamala akajanja n'akababba kuba bwino abeeranga naye. Njagala nkulaga olukujjukujju lwe baagala okuyitamu ate okutwala emmotoka za pulezidenti. Bino twabimanya, twabitegeera era twabirowoozaako ne twabifuna bagenda kukwata ate bino ebintu mwembyogera mulowooza mbuno nsaaga. Bagenda bikwata bagambe bibadde mu kisenge ekimu mu ofiisi ya Nuupu, ku kitebe kya Nuupu. Era wano we baagala n'okukwatira abantu abanuupu abagundiivu be baagala okukwata babakwate n'ebyobutujju bakakase nti abatujju babakoze eki, babakutta abatujju Amerika be yawuunize. Babadde wano nga baŋŋamba abaana ba SFC mbadde njogera nabo. Olwaliro Museveni lwalabye vidiyo yange eri gye nakola ku anniversary ya pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu. Lwe nabuuza naye ye Museveni tumukoppako ki? Tewali kyomukoppako yadde ebipale ebigatto byonna byakula bwe biti. Ayina ebigatto. Naye Museveni olaba oyambadde bw'otyo ng'oli pulezidenti musajja gwe. Wandirabise otya musajja gwe nga otunda miyembe mu owino? Olaba oyambadde bw'otyo musajja gwe ng'oli pulezidenti buli kimu kirina n'ofaanana bw'otyo. Oba kubanga wali yambadde otya ng'oli musomesa musajja gwe. Tewali yambadde ebyo ebikutiya ggwe. Mbu Museveni alabye vidiyo eyo n'aseka kataafe na bufi nga mulangira ebipale. Ekipale n'omuteeka bw'oti n'omwambaza mu kipale n'oteekamu Kahinda Otafiire n'oteekamu Moses Ali bonna bajaamu. Eyo vidiyo agirabye leero. Naye yennyini nakkiriza nti talabangayo omuntu ayambadde mulembe gwe. Taleetangako mulembe abantu ne bagugoberera. Okujjako ogwa Kasawuliini ate ebiseera ebyo yali akyali mata. Kubanga Museveni yagenda okujjanga abantu bakuza nviiri. Kubanga baali bakyalimu empewo ya Obote. Nga basanira bwe bati ne bakuba akasunsu ako. Museveni yajja n'asala Kasawuliini kofe oli ow'enviiri gundi engeri gy'abadde omu. Ndowooza ono Kasawuliini anaabaamu amagezi. Museveni yagenda okujjanga Kasawuliini bakayita kabumba. Era nga bw'okasala kusomera engolo obeera osimbye layini bw'oti oli mu paleedi ogenda gundi oli ku paleedi bw'oti bano ab'emabega ogenda okuwulira engolo pwa banange. Era nga bw'okasala nga bakuyimbira kabumba akamulimu okwokya kabumba n'akasiba ku mutwe. Museveni n'agufuula omulembe. Ffe ne tulowooza nti abasala Kasawuliini bonna balimu amagezi. Tugamba oba oli ow'ekisuusu yatukola bubi tugezeeko ow'ekiwalaata. Kati olwaliro ne beesimbawo n'omulambo gw'Obote weewaawo Obote alya Museveni akalulu kati mu Buganda. Kuba Buganda ye yasinga okukyawa Obote. Ne tubateeka kati nga bali babiri.
Obote alya Museveni akalulu ng'ate Obote mulambo. Nzizeyo ku secretariat mujja gisaliramu wano bwe busenga biba tebinnagwa kuba bayiza no bikola leero ekiro oba enkya ku makya okulumba ekitebe kya Nuupu babakwate ne laptop baga za laptop mbuzirimu ebibwatuka eyo nvuddeyo. Ekyokubiri njagala mukole okunoonyereza Ruto agenze mu ggwanga lya China. Ruto yagenze mu ggwanga lya China naye yagenze kukolayo ki? Babadde banyumya Museveni nga bali mu meeting nga Museveni ayanjulira banne kiki ekigenda mu maaso. Museveni agambye ensi zamumma ssente bamumma ssente zaabwe zakwegayira nabiki nabiki ate ne China emubanja ssente nnyingi. Kati abadde ababuulira emmwanyi bwegenda okutambula mu Uganda muwulire. Emmwanyi temulaba nga ebadde erinnya ebbeeyi saabi bagamba emmwanyi egenda gwa ebbeeyi senga mutuuka omwaka mu Desemba nga temunnajjako Museveni. Emmwanyi egenda gwa ebbeeyi mu Uganda. Lwaki? Wuliriza. Museveni juzi lwabadde Kenya yayogera ne Ruto kati abadde abiddiza banne wano e Uganda. China emubanja takyasobola kugenda China kujjayo ssente za muzindu ennyingi kubanga bakyamubanja. Kati Ruto yagenza omwewolera ssente. Ruto agenda zeewola ng'ezize aziwe Museveni. In return Ruto agenda kutwala emmwanyi zonna eziri mu Uganda. Ku bbeeyi eya wansi Ruto azitunde ng'omuntu ku world market. Jjukira nakugamba ivory ne golodi ne minerals ezimu ezisingaawo Museveni yaziwa Kagame yamwewolera ssente mu nsi z'abazungu mbu kubanga Museveni ayina ekibulooka His Excellency Kyagulanyi kyamutaddeko mu mawanga ge yali akolagana nago. Oli n'amwewolera ssente ne bakkaanya kumuwa ki ebyo minerals n'emmere kyova olaba emmere ya Uganda bagipaakingira Rwanda n'ebeerako Rwanda. Kati emmwanyi zigenda gwa ebbeeyi kubanga Ruto ye agenda kwesasulira mu mmwanyi paka lwanajjayo omusimbi ogugenda oyamba Museveni okukola emirimu gye. Bino mbagamba byabwe kuba ogenda vono waliwo omuntu yangambye pastor ati nakuzondayo kati ate gwe naye wafuuse lumbuye agenda n'akola video n'ovaawo ng'ofudde nga wenna tokyalina luyingo. Duli gobadde okola video n'omaliriza nga totuzizaamu amanyi ne kale ate gwe naawe wafuuse lumbuye. Tuba tubabuulira mazima. Now Ruto yagenze China. Bw'okizuula nga kituufu Ruto yagenze China oba agende China oba yagenze. Naye mu bye boogedde biraga nga Ruto yagenze China. Yagenze kuleetera Museveni musimbi. Omusimbi bagenda kugumuwanga Ruto oba nga Kenya. Naye gugenda sala busazi guyingire wa Museveni. Asobola okukola ebintu bye. Jjukira nabagambye okuwandiisa ebibiina by'ebyobufuzi kati bigenda muyambako kutambula bweru kutereeza linnya lye nga bibiina byabufuzi naye nga bibye nga basuusuuta ye kubanga ye ne gavumenti ye tebakyasobola kukola bye babadde bakola eweeru w'eggwanga. Eno securitarity egenda wa president direct. Sisobodde giteekawo naye ngenda giteekawo wentero ziteeka. Kalangwa agambye ye tagenda kukkiriza jjoogo lya Kyagulanyi. Ebyo byakubye gavumenti ennamba ekigonga agenda akwata bannabyabufuzi ng'abalabisa nga ajjayo ebikolobero byabwe. Kalangwa agambye agenda kukwata His Excellency Kyagulanyi awaluma. Kalangwa agambye agenda kukwata His Excellency Kyagulanyi awaluma taliddayo kumuyisa mu kamwa ke. Era His Excellency Kyagulanyi abaana bo gye basomera nze obwongo gye buddukidde. Kalangwa agambye agenda kukola His Excellency Kyagulanyi ekintu kyalifa teyeerabidde.
Kalangwa n'olwalero akyalogootana naye agambye leka gwemu empewo agenda okukola His Excellency Kyagulanyi ekintu kyalifa teyeerabidde. Kale tugenze mu politics. Nsooke neki ngenda kusooka ne waliwo ekibbattaka ekiri modani mu ggwanga Uganda nga babba ettaka nga bamaze kuleeta sikando nga bwe mwalabye Kiteezi. Ku mulembe Kiteezi bw'amala okuta ne bagamba abantu be bagenda okusenguka nababuuza ku bantu ne kasasiro ani alina okusenguka. Ne babibbulandinga bungi ne bajja ne bababuulira ne baddira n'obulumi bwe baalimu n'entiisa ekikangabwa kye baali balina nga bafiiriddwa ne bagamba ate mugenda kuva wali kasasiro mita 200. Ne mbagamba temukkiriza kuvaawo, bwe mukkiriza mita 2 mwenna mujja vaawo. Wenjogera kati bazongeza ziri 5 mita 5 wonna mu north mu south mu west mu wonna north west eastern north ne western south ne western north wonna northern south wonna kyentegeeza okwetoola kampasi yonna nga bw'eryawo bagambye bagala mita 5 5 bwe binaamala okuvawo ne bibukala bagenda kusaba mutwalo 10,000 olukumi bwe lukkiriza bagenda kusaba 2,000 2,000 bwe nzikiriza kitegeeza Kasangati Gayaza Namavundu Namavundira mwenna ekitundu ekyo mwenna mugenda vaawo. Abatuuze okulya ab'Ekiteezi, Lusanja, Kiteetika ne ku Mukaaga basobeddwa ate abakugu okuva mu KCC ne ofiisi ya Ssaabaminisita okujja ne babategeeza nti kati gavumenti eyagala amayumba gonna agali mu mita 5 basengukewo ekibatabudde kubanga mu kusooka yali yabategeeza nti abali mu mita 2 bokka bye balina okuvaawo. Nsula bajjogera ku kiseera ng'ennyumba bagitandise kati ate ku ssaawa ya leero tufunye enjega ya kasasiro ate oleeta mu pulaani y'ennyumba terina nfu newebuuza ti ennyumba emaze emyaka 52 kansu yali luddawa lwaki ekiraba kati ffe ettaka lye tuliko Ismail Land kwe tulinako n'ebyapa tuyina ennyinnyike waliwo kye tuyita latent royalty ebintu kyosibirako omuguwa ke kafo kaffe kano ke tuliko nze waffe kuliirako n'ebijja naye ng'akisasiro kyakagwa oyinza otya okujja n'ogamba nti you are declaring this place kibeere buffer zone. Batuuzizza olukiiko olw'amangu okulaba engeri gye bayinza okufunamu obwenkanya nga bagamba balaba abantu abajja ne bateeka laama ku mayumba gaabwe ate nga balina ebyapa by'ettaka eryo. Twakkiriza byonna ebyaliwo emyaka gyonna tufiiriddwa abantu naye ku mulundi guno tugamba gavumenti ejjewo ekisasiro ekitwale gyekitwala. Bw'ogamba nti Lusanja gye tuli ffe tuli waggulu ku mmeri. Obudde bugenze wulira. Bannayuganda Museveni yabajjamu ekintu alina ekintu kye yatutwalako. Buli omu w'omanyira ekizibu nga kimaze kukutuukako bwe kibeera ku munno ng'osirika. Abaali mu mita 5 mu mita 100 abaali mu mita 1,000 okuvaawo abaali mu mayiro 7 okuvaawo mmwe mwali mulina okugenda ne mubugiriza bannammwe aba mita 2 ne mubagamba temuvaawo ne mubeera nabo ne mugamba KCC tebajja vaawo. Ab'empererwe be baali balina okujja ab'ewampeewo ab'ekkomamboga ab'eggayaza ab'ennamavundu ab'ekijabijo mmwe mwali mulina okuvayo ne mujja ab'ewala ne mujja ne mugamba bano ab'emita 2 nti temuvaawo. Naye mmwe ab'emita 5 bwe mwalabanga gwe togwa mu mita 5 togwa mu mita 2 oli mu 5 n'ogamba baveewaawo
ab'emita ebibiri lwe baavaawo nammwe ab'ebitaano lwe mwavaawo. Senga mujjukira ebigambo bya Nabbi Muzaata bye yagamba bandi olunaku lwe baalya bannange. Olunaku lwe baalya bali naawe lwe baakulya, naye gwe bwe wabala ng'oli mu mita 280 n'omanya nti bajja kukoma wali mu 2 fe abali wano tujja sigala kati mwenna muveewo. Mwenna muveewo olw'okuba temwasobola kuyamba bannammwe bali. Bannayuganda tuyige okulwanirira bannaffe, wabula bw'olaba nga tekiri ku ggwe nga gw'otema. Edda omuntu bwe yafanga ku kyalo nga tekuba kulima, nga bwe musanga omulambo ku kkubo nga mugenda ku ssomero Katonda n'akireeta nga nakyewuunyo temusoma nga temusobola na kuyitawo okugenda ku ssomero. Olwaliro abaana babuuka emirambo ne bagenda ku ssomero ne bakinyumya tusanze nonno wali omulambo bagenda ne bamutema wano, naye alabika naye yabadde abona kuba bamutemye ne wano ne bamutema ne wano ne wano waliwo eno gwe tomulabye wano nga kati kiri nomo. Kati mwenna muveewo n'abamita 1000 njagala Museveni, njagala Wamatukere waggulu ajja atwale paka eno wansi ku korasi. Njagala mwenna muveeyo olw'okuba temwayamba bannamu. Kambabulire Museveni yali talina kumenya nyumba ya muntu n'eki. Umwali temwina kukkiriza mbuno mmwe muviire kasasiro. Nababuuza ku bantu ne kasasiro ani alina okuva awali munne. Muyinza mutya okukkiriza mmwe musenguke mulekewo kasasiro? Muyinza mutya okukkiriza mmwe abantu muveewo nga tebabaliiridde? Lwaki taleeta ebimotoka najjawo kasasiro we? Olw'okuba mwalyamu bannammwe olukwe, kati nammwe muveewo. Kati nno owulira bano abasajja buli kintu bakitaddemu sayansi. Bagenda bakola bwe batyo, kati batwala territories. Wulira ekintu kino kirimu Lwabwogo, kirimu Dorothy Kisaka. Nabagamba tubadde tukyalwanira mukono, simanyi mukono biki gye baagala okuteeka satellite city, tubadde tukyalwana. Eyo baateekayo muwala wa Museveni yayagala ebyalo 6 agamawulire nageesibako wano nga balaga almost week number. Kati Lwabwogo yakolagana ne Dorothy Kisaka. Waliwo amateeka ge bagenda okugula mu linnya ly'okugamba eno baguzeeyo yiika 7 okwongera okusengula abantu, okwongera okuteekayo kasasiro wagundi nga bagulawo mu linnya lya KCCA sente za Lwabwogo. Bagenda kusengula ebyalo mu linnya ly'okugula okuteeka kiteezi omulala. Naye nga nene kiteezi muli kuvaawo n'abalala bagenda kusengula byalo mu linnya ly'okuteekawo kasasiro. Lwabwogo ali ne mukazi we. Sabagamba dda nti nno Dorothy Kisaka muka Lwabwogo. Ebintu ebyo sali bagamba dda omwaka mulambe emabega oba myaka 2. Sabagamba ebintu ebyo. Mulaba kati we tulaze. Kati mu bitundu by'Ekyaggwe basangiddwayo nga bagula amataka. Dorothy Kisaka waliwo omuntu gwe yaguze, alina omwe yamuguzizza, bwe yamala obbaguza ne wabaawo amuliraanye ng'alina ika 5 bamuwadde $5,000,000 aveewo. Bamugambye Dorothy Kisaka yagambye twala ezo bw'oba toyagala tujja nakutwalirawo bwereere. Dorothy Kisaka omukyala ne bamuwa $5,000,000 mu ika 5 aveewo. Dorothy Kisaka ne Lwabwogo baguze Ekyaggwe. Mujjukira nga nabaleetera David yezo eza Dorothy Kisaka ne Lwabwogo mu ttaka lyeyo. Kati bannayuganda mwenna njagala olwaleero buli omu njagala otuukirire Dorothy Kisaka ku buliri bwe waali. Ennamba ya Dorothy Kisaka yino eri 0772 41 74 49 077 2 ana mwemu
$749 Dorothy Kisaka abasirikale be bakozesa okusengula abantu ku mataka waliwo omuntu we gwe bakutteko nga ate munafu nnyo naye tasobola bajjawo kuba abadde ajjawo abanne kati omusirikale n'awulira nga kimususseko n'agamba kati omanye afande jangu otuyambe nze gunsinze kuba nange mbadde nkolera Lwabwogo naye ennamba ya mukyala Lwabwogo atukozesa yino kuba nze soogera bintu nze Dorothy Kisaka kubanga ojagamba nti njagala kubeera Idi wa Kampala sagala kubeera Idi wa Kampala ekintu kye nabagambye kyenjagala okubeera nakibabuulidde His Excellency bw'avaako bw'ati emyaka gino giyitawo n'akwasa Ssennyonyi oyo n'ayitawo nze nzirira Ssennyonyi sabagambye kati nze tulina bwompaka Kampala nga ngenda ku kiri ekinene after Honorable Ssennyonyi soke mbakalakatemu awo soke mumpulire ennamba ya Dorothy Kisaka eri 0772 gitayipinga awo 44 buli muntu tuukirira Dorothy Kisaka omusirikale ngambye takwata bulungi masimu takwata masimu naye mumukubire simu omusirikale wa mukuuma akuuma Lwabwogo yangambye nabagamba ekintu kyonna bwe kibaamu aba security jangu ku mmeeza yange kuba nze mwogezi w'amagye ennaku ezo banneetondedde nabadde nabagobye ku desk yange bangamba afande totuvaamu afande tuyambe mmwe kati amataka bagenda kugula amataka ga mirundi nga 12 nga bagamba awo baguliddewo Kiteezi nawo baguliddewo Kiteezi baagala mayiro 3 ezitasukka 3 okuva mu Kampala mwabe Kiteezi musobola n'okuloopa kati musobola n'okuloopa KCCA okuleeta kasasiro naye muteeka mu bantu toyinza kuteeka kasasiro mayiro 7 mu kibuga mu nsi yonna tewali wekiri era bwe mubawaabira kati mubasinga omusango bajje kasasiro mu bantu lwaki abantu be bava wali kasasiro nga kasasiro bamuyiwa mu kibuga oyiwa otya kasasiro mayiro 7 mu capital city wabula baba banyiga bano nga mmwe musirise gwe kasito kwata olukuba n'opima nga oli bweru wa mayiro wa mita 2 nga gwoleka banno nga babanyiga obaleka bakaaba nga gwe ng'osimbula emmotoka ng'ogenda okukola n'abali mu mayiro 5 muveewo abali mu mita 5 muveewo abali mu 1000 muveewo abali paka lwe munaddamu amagezi okulwanirira abalala mwenna muveewo mpagira Dorothy Kisaka nze mpagira Dorothy Kisaka muveewo okuviira ddala ku Kaleerwe okuviira ddala emulago ku bbiri wandege ya Katanga oluguudo olwo mwenna muveewo Mbogo muveewo Kawempe mwenna muveewo Kiteezi kijja bakuba muveewo mwenna Kampala n'emirwano muve mu Kampala kati muve mu Kampala mpagira Dorothy Kisaka ate njagala agenda asengule n'afande Katongole naye Dorothy Kisaka agenda ebunja kwogula ettaka osengula afande Katongole njagala omusengula ayinza atya okudda mu bintu by'aba veterani sinaba mufuna okuva eggulo jjo namwogeddeko naye sinnamufuna naye nzija njagala Dorothy Kisaka agula ebunjako ayiwe wafande Katongole kasasiro abantu abatasobola kulwanirira bannaabo anaataka to one of us is anaataka to all of us bwe munaamanye eyo eng'ombe eri mu nuupu mujja kufuna emirembe naye bwe mulaba munnammwe nga bamucunyanga mmwe mugenda nabagambye mukwate emmotoka tuzipakinge mu kkubo ne mugaana mbadde ndi ku mawulire guno era baasi yabadde ewenyuka buweewo ng'egenda Rwanda n'egenda simanyi Jagwa Twin 10 n'etomera ey'omusenyu abantu 7 ne bafa
ulira polisi tuyambe baleme kuvuga nnyo ndiima. Waliwo video gye nabakolera, waliwo wano omwana yagitemyeyo n'agikomyawo. Omuntu bw'aba asimbudde Kampala ng'agenda Rwanda, oyagala avuge speed mmeka? Omuntu asimbudde Kampala ng'agenda Rwanda, oyagala avuge speed mmeka? Newankubadde oli driver yakoze ensobi n'ayisiza mu kkoona. Naye senga eryo ekkoona lyonna lyabadde nga litwala butwazi, teyandisanze ava eri yalibadde asobola okuyisiza mu kkoona kubanga litwala butwazi. Hayiwe musobola mutya okutomeregana liiso ku liiso? Obudde bungeenzeko sijja genda mu ebyo, leka ngende ku nsonga endala. Abantu abali ku byalo ebyo Kiteezi, Namavundu, Nakavundira, Gayaza, Komamboga, Wampeewo, olwo oluguudo lwonna mugende eri waggulu, waliyo eri Majiji, ebyo byonna muveeyo mwenna, ziroobwe, mwenna muveeyo. Kijabijjo, Bukalaji, Kalaji, muveeyo. Kubanga batwala abali mu mita ebibiri nga mmwe musirise kuba mmwe muli wala. Dorothy Kisaka nkuwagira. Nze mwogezi wa Dorothy Kisaka kyenvudde mbawa n'ennamba ye. Dorothy Kisaka mpadde ye ennamba ngibasomere mbagambe muveewo. Muveewo nga tannajja. Angambye muveewo mwenna abeggayaza. Kasanga timuveeyo. Angambye mbawe namba ye mugikubeko okumanye singawo 0772 41 74 49 mugende mu mubuuzo oba si yantumye. Dorothy Kisaka mumaze ekibba ttaka bwe kityo bwe kigenda otambula bagenda okubbira ettaka mu bintu ebyo. Now, ndudde ngamba Museveni yagamba ekisanja kino bagenda kukifugira mu butabanguko. Era kitwaliriza mu butabanguko. Nembagamba era olwaleero bagambye tebagenda kufiirwa chance eno ey'obutujju. Museveni kati atukwatira mu bintu ebi butujju ne wamu ne endwadde, wamu ne monkeypox, wamu ne Ebola, wamu ne COVID, wamu no butujju, wamu ne bijambia, wamu ne insecurity. Nabagambye era bulijjo mbagamba ekintu ky'obutujju bakimanyi. Ekintu ky'obutujju bakimanyi. Njagala olabe wano. Amagye gategeezezza nga bwe gali okulindaala okwenganga embeera yonna egendereddwamu okutabangula emirembe oba okutuusa obulabe ku bannayuganda. Kino kidiridde gavumenti eya America okulabula bannansi baayo abawangaalira kuno okuba abeegendereza oluvannyuma lw'okufuna oluvuuvuumo nti wandibaawo obutujju mu bitundu bya Kampala ebirimu abantu abangi. Omwogezi w'amagye Brigadier General Felix Kulaije agumizza bannayuganda n'abasaba obuteraliikirira nti kubanga ebyokwerinda bya bannayuganda bye bibasuza nga tebeebase. Ensonga eyo sinta gye tuli byokwerinda tugimanyi okutiisibwatiisibwako kubaddewo era kubeerawo. Ekisinga obukulu tuze tunyweza bunyweza byakwerinda, naye tekisaanidde kutiisa bantu baffe nti ate tubeere kubwerinde embeera yayonoonese tennayonooneka. Kyensaba abatuuze tubeere balabufu, tufeeyo ani ali mu kitundu kyaffe, tufeeyo asenze we tubeera avuddewa ayina ebbaluwa ya LC emwogerako. Ekyokusatu tosanga bisawo byawo bitaliiko bantu n'obibuuka labula kuba security bakinonyerezeeko. Abujjugira tekibagendera kutiisa bantu. Kati bw'ofulumya amawulire nga gano oba obayambyeko otiisa abantu muwulire. Tujja kufulumya ekiwandiiko embeera nga yeetaagisiza okukola ekyo ku ssaawa eno. Ekisooka nfa mutegere guno si gusoose ogifulumya
loze emyezi ng'ebiri esatu mabega bafulumya efaanana ng'eno n'abangereza ne bafulumya mwenna ne mutya naye ng'ate